Tole wano. Tula waliwo. Waliya. Wano gondi ekyo. Amiri jangu. Amiri jangu. Tabasambedde kumpi. Temulina masiki. Taba kwali. Masiki. Jirate teta. Ozingiza buli kyonna kye basuubira. Oyo ng'atadde. Yanjula tandika. Gwaba yanjula tandika. Nyaye. Gwenga amiri. Oluvannyuma ojja kukubira. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. tumwebaza Allah tumusaba ssebengera n'emirembe mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baganda baffe tubayise kubannyonnyola n'okubalaga sitandi yaffe bwefaanana nkulaakulana yaffe kyetulina endwadde eza covid nga bwe tuzirina n'ebintu ebirala kyekibayisizza tusobole okugattira wamu omukono okubituusa eri abantu abalala insha allahu taala. Tetulinaayo mabega waakyo nsonga ndala wabula okubawa entambula yaffe n'ebizibu ebimu byetufunye mu nsi insha allahu taala. Kampe muganda wange sekretary general atandike okubawa kitulina ne batugenda okutambula insha allahu taala. So Allah kids. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Twakirebe nga kyabuvunaanyizibwa okuvaayo tutangaze eggwanga lino ku biki ebigenda mu maaso naddala ku nsonga ezaavaako okutunona ewaka ne batutwala nga batuvunaana emisango ebiri. Nze omu ku be baatwala ne bansibira ekabalagala gye namaze ewiiki ennamba gye namala ewiiki ennamba okutuusa kooti lwe yalagira batute nga 10 July 2020 awatali kapakkulizo konna. Kino bwe kyatuuka mu bakulu ne bakyusaamu naga nti katubawe bondi musobole okudda gye tuli. Batuvunaana nsonga ki? Ensonga esooka bagamba twajinyirira ebiwandiiko kwe twasinziira okutwala omuzikiti gwa William Street n'okusoloozaamu ensimbi mu bukyamu. Omuzikiti gwa William Street tukimanyi bulungi nnyo nti gwatundibwa abakulembeze abali Old Kampala. Kooti n'ekikakasa era n'omuwendo ogwatundibwamu nawo ne gutegeerekeka
nti zaali emiliyoni 2 eza dola. N'olwaleero tetufunanga kunnyonnyolwa ssente zaatundibwa mu muzikiti ogwo zaalagawa. Kino abasiraamu baakigaana, ne tuyingirira ne tugaanira mu kifo ekyo kireme kumenyebwawo Drake Lubega. Pulezidenti n'asasula ne tusigala mu kifo ekyo. Ekifo ekyo bwe kikomawo twatunulira, twageza okugala ne bannaffe abali ku Old Kampala ne tula enkiiko nnyingi ne tugaana okukkaanya mu nkiiko ze twatuula nabo mpaka we twaddayo mu constitution eno eya Uganda Muslim Supreme Council yefuga Mufti Mubajje, yefuga Secretary General Supreme Council n'abantu abalala bonna obuyinza obukulabirira properties za Supreme Council eziri mu kitundu wonna we ziri buteekebwa mu lukiiko lwa district, so si headquarters, okusinziira constitution eno. Ekyo bwe twakyetegereza nga waliwo ne polisi ebinyonyi gye baayisa eno eya AUCAF nga naye eri ku nsonga y'emu, balaga nti properties zonna eza Supreme Council obuyinza buli mu lukiiko lwa district. Twatuula n'olukiiko lwa district ne tukkaanya, era chairman wa district n'afulumya ekiwandiiko kino kyeyajja n'asomera abasiraamu ku muzikiti gwa William Street nga batukwasa obuvunaanyizibwa mu butongole olw'okuba nti ekintu kyali kimaze okukomawo mu Uganda Muslim Supreme Council nga kivudde mu mannya ga Francis Drake Lubega. Twewuunya bwe batugamba nti twajingirira ebiwandiiko okutwala ekifo ekyo. Twakoze statement naye tebaatulazeeyo ekiwandiiko kyonna kye twajingirira. N'essaawa ya leero kye batugamba bakyanoonya, tebanoonya kuzuula oba tulina omusango gwe twazza oba tetulina. Be bakyanoonya naye nga bamaze tukuumya ennaku ewiiki nnamba nga tuli ku poliisi. Bino twabiraze poliisi ebirina n'ebyewuunya kubanga aba Supreme Council baali tebabibalaze. Twandirowoozezza nti bannaffe bali ku Old Kampala bino tebabimanyi, naye ebbaluwa eno eya chairman yabawaako kopi. Mufti yamuwa kopi, chairman wa General Assembly yamuwa kopi, deputy mufti bombi bonna buli alina ku office ennene ku Supreme Council yaweebwako kopi. N'okukakasa nti baafuna kopi baagenda mu maaso ne bawaaba omusango mu kkooti Land Claim number 221 of 2018. Mu claim eno nga baagala tuveewo, bavunaana ffe tuveewo mu Kawayiro namba 8 D bagamba nti that the plaintiff through its administrative structures at the district and mosque levels allowed the defendants, plaintiff yes Supreme Council Mugalu alayira agamba nti nga bayita mu administrative structures zaabwe eza district ne mosque levels allowed the defendants and other Muslims to use this particular suit property. Bwatu obuvunaanyizibwa oba obuyinza obulabirira ekifo kino and use the proceeds to pay management bills and look after some disadvantaged Muslim families. Beyambise esente zivaamu okulabirira ekifo n'okuyamba famire zaabo abatayina busobozi abasiraamu, disadvantaged Muslim families. The suit property is worth over 50 million shillings. That's within the jurisdiction of this court. Kino kirayiro kya Secretary General wa Uganda Muslim Supreme Council. Bw'aba yasobola okutegeeza kooti nti tuliwo mu butuufu, twewuunya gye baavudde ate okugenda okuteekayo ebigambo ebibuzaabuza poliisi etandika okukola bye yakoze mbu twagendawo mu bukyamu nga bakimanyi nti baamala kutunda kifo ekyo ne tulyoka tuyingirawo ate pulezidenti wamala okusasula tuli bantu abagoberera amateeka ne tutuula nabo ne tukkaanya. N'olwekyo njagadde ensi etegeere nti okubeerawo kwaffe awo tetuliwo mu bumenyi bw'amateeka, tuliwo nga tugoberera amateeka. Bino bye bimu ku bibi kyabatabudde okuba nti tebanala kufuna direction bye baawaaba oba bigenda mu maaso oba tebigenda mu maaso.
ensonga ey'okubiri gye babadde batambulirako ennyo yeya ssente ezivaawo nga bagamba nti ssente ezivaawo tebamanyi gye ziraga twagala kukakasa eggwanga nti Uganda Muslim Municipal Council bakamafu abo essente bazimanyi. Amateeka gano agatufuga Land Act Policy bwe gye bayisa egamba nti 50% ku collections 4.5 leasing of UMSC land and property 4.5 bagamba 4.5F omuzikiti gusigaza 50%, etwale lifuna 15%, district efuna 15%, awukaf olukiiko olulabirira ebintu by'obusiraamu ne lufuna 20%. Kyemmanyi obulungi nti abawukaafu tebamanyi na ssente zino gye ziraga newankubadde nga abakulu ku Supreme Council bazifuna. Essente twazitwalanga mu cash ne tubaga nti nedda mugulewo account nga tukyakolagana ne district ne bagulawo account mu Finance Trust Bank account 210214000036 account yeyo nga kutubatera sente. Abamu ku basigintole ku account yeyo ye Mwami Lukando yabadde ayogera ebigambo ebingi. Yajja n'andaba ekabalagala ne mugamba nti okimanyi bulungi sente twazibawanga ngera zigenda ku account yammwe ne mutyaba mutuyambe mugende mukola accountability yammwe mugiraga abasiraamu. Bwe bamala okugyawo district mu bukyamu twawaaba naye nga kotte nakutwanukula twatuma omuntu maali mu Kasujja eyali amiri mu kiseera ekyo n'asinkana mufuti n'amugamba nti esente z'aba district muzimpe nja kuzibatuusaako. Ne tubasaba account era batuwa account kwetuteeka ssente ng'eno evunaanyizibwako Uganda Muslim gondi Supreme Council Headquarters account eri 009-0001 ng'eri mu Diamond Trust Bank nga abamu ku basigintole ku account yeno ye Mufti wa Uganda omulala ye Secretary General. Kati bwe mutugamba nti temumanyi bikwata ku ssente zino ng'ate mu muntu wa account kwe tuteeka ssente bitwewuunyisa. Ekituufu ku mbalirira kye tusobola okulaga zeezo ffe ze tubadde tukozesa 50%. Amateeka zigatukkiriza okukozesa ze tubadde tukozesa mu kuzimba emizikiti, mu kuyamba abeetaaga okuyambibwa, mu kuzimba amasomero, mu kusasula emisaala gy'abantu n'ebirala tujja kugenda nga tubiraga. Ekikulu we bagize ewaka ne banzijjako ebiwandiiko byange nakati nkyabisaba bampe nsobole okulaga ensi essente ezo gye kibadde kiraga. 50% egenda ku bakama baffe mu Supreme Council tetusobola kugyogerera kubanga be bamanyi wa gye ziraga. Kyemmanyiiko nga kino nkyekakasa nga nkijja ku Mufti wa Uganda kenyini yakiŋŋamba nga nkijja ku Treasurer wa Uganda Muslim Council nti amazzi n'amasannyalaze ebikozesebwa ku Uganda Muslim Council Headquarters essente zibisasula zibadde ziva ku William Street. Bw'otunulira embalira gye baleese ziri emiliyoni 12. Emiliyoni 12 ezisasulwa ku mazzi ago buli mwezi azigenda mu mazzi n'amasannyalaze 12 million shillings okusinziira ku Treasurer wa Supreme Council kyalaga. Kino yakiraze General Assembly eyabadde yakatuula. Essente zino ziva ku William Street, ku muzikiti gwa William Street. Bakimanyi bulungi era senga tulwawo okusasula bampeereza messages nti bagenda tusalako amazzi, bagenda basalako amasannyalaze. Ffe tusasula emyaka 4 amazzi n'amasannyalaze. Mwandibadde benkanya bwe mwandibadde mutegeeza abantu temumanyi bikwata ku ssente, ekyo mwandibadde mukyogera nga mutegeeza abasiraamu nti buli afuna wuzu n'agenda okusala ku Supreme Council n'amataala ge mukozesa ago essente zemusasula ziva ku muzikiti gwa William Street.
ekyo kye tusobola okumanyako, that's 12 million. Ezisigadde be bamanyi zikola ki kye tusaba era kye tuba tusaba poliisi nti egende mu maaso eggulewo omusango. Bagamba nti tebannakutuuka kukakasa oba omusango weeguli oba tegguliwo. Twabadde tubasaba nti katuteebereze nti weeguli era nti twaguzza tutandike okuwoza kituwa omukisa okulaga ensi embalirira n'ebintu bino. Bangi bakwata ne basiba ne batwala mu kooti ng'omusango tebaguzizanga n'obujulizi tebuliiwo. Tusaba nakino bakitwale mu mbeera efaanana bwetyo ey'okuteebereza nti weeguli newankubadde obujulizi obulaga nti weeguli tebukola ki tebuliiwo, nga kye tunoonyaamu tujje tuleete okulambika eri ensi etegeere essente abakubano ze bafuna. Waliwo ekintu ekyakoleddwa ekyokuwamba obukulembeze. Mwami Enanga Fred n'avaayo n'ategeeza ensi mbu poliisi yazze kulaba a peaceful handover of leadership okuva mu bano okudda mu bali. Enanga twagala kumutegeeza nti abasiraamu babadde balonda obukulembeze okumala ebbanga ddene okuva mu 72 Supreme Council we yatondebwawo tubadde tulonda, naye tetwetaagangako poliisi kujja ku witnessinga. Abasiraamu abandi badde ba witnessinga, abasiraamu abandi badde ba witnessinga ate babaganye okujja okubaawo ekifo ne kijjula poliisi nga yekyetoolodde. Bagobyewo abasiraamu ne bawamba ekifo ne bamenya enzigi z'omuzikiti ne bawamba ne bajjamu ebintu ebirimu. Statement yaffe ku kino egamba nti they were trying to undermine the constitution of Uganda Muslim Supreme Council. Mwami Enanga waba yagala participatinga mu by'obukulembeze bw'obusiraamu. Onyango banga nti Onyango yayogera bw'aba ayagala ku participatinga mu by'obusiraamu. Onyango Patrick asiramuke, omuntu yenna bw'asiramuka aba wa ddembe okwetaba mu kulonda kw'abakulembeze b'obusiraamu n'okuwitnessinga ebigenda mu maaso mu mizikiti. Enkaayana zibaddewo. Twamala ebbanga ddene nga tuwulira Pasita Kakande ne mukyala we nga bakaayana ku nsonga za kyaki yaabwe eri ku bbiri awo. Sitwalako poliisi we raidinga kujjawo obukulembeze buno oba ejjawo Pasita Kakande eteekewo mukyala we. Ekyo tetwakirabako. Bishop Bamwoze Jjinja e Busoga mu dayasisi yakaayana ebbanga ddene n'abakulembeze. Sitwalabako nga basituse kugenda kujjawo Bishop Bamwoze bateekewo gwe balaba nti ye mutuufu. Mu balokole eno bibaddewo, mu bakatuliki bafaza musaala babaddewo nga bakaayana. Situlabangako poliisi ng'esituka nti egenze kujja buno bukulembeze eteekewo buno. Tuyina system, tuyina procedure mwe tuyita okuteekawo abakulembeze b'omuzikiti ogwo. Eba nsobi mwokulooza nti muyina amaanyi mangi mujja kujja mu undermining constitution ya Uganda Muslim Supreme Council okukuba kujoga basiraamu. Kuba kujoga ku basiraamu. Muyise etteeka nti poliisi erina obuyinza okugenda okulonda abakulembeze b'emizikiti. Tukitegeere tusobole okukikontestinga mu mateeka kuba etteeka lya poliisi terina bwe libaweera buyinza kugenda ku witnessinga oba kukyusa bukulembeze bwa mizikiti. Kino bagenza okukikola, tulina omusango gwe twawaabira bakadde baffe bali ku Supreme Council ogwa Company Cause 4 nga tuvunaana ensonga 3. Ensonga esooka Miscellaneous Application 452 of 2018, Company Cause number 4 of 2018. Nga tuvunaana abantu bano ensonga 3. Ensonga esooka baagaana okuteekawo okulonda mu 2017 era tugamba nti bali mu bukulembeze mu nsobi. Bayina kuba obukisanja kyabwe kyaggwako mu 2017. Constitution eya Supreme Council ebawo emyaka 5. Toyina wosinziira kweyongezaayo bbanga. Ekyo twakiwaaba. Ekyokubiri nga tuwakanya enteekateeka ya Regional Administration nga yali yeetaaga okukyusa Constitution ya Uganda Muslim Supreme Council. Kye bataakola era kye batakolanga n'essaawa ya leero. Ekyokusatu kye twali tubasaba nti tebalaganga ku accountability.
tebalaganga ku accountability okuva mufti mu bajje bajja mu buyinza nga twagala abasiraamu bategeere sente zaabwe ezigenda ku Supreme Council nezaafuna ku lw'abasiraamu meka era zikola ki. Tulina abantu abaali omusango ogwo gukyagenda mu maaso naye kooti yayisa temporary injunction eno ng'egamba nti bagira bakyabeera mu bukulembeze nga bwe yeetegereza ensonga zino paka omusango we gunaggwa. Ekyokubiri naye naga nti structures nga bwe ziri enkadde ziyimirire ne bayimiriza regional administration ze bali bagezaako okukola kooti negaa nti ziteyingibwe zireme kgenda mu maaso. Twewuunya injunction eno weeri bagimanyi bulungi era bagirina mu kooti baaliyo. Obukulembeze bagamba okusigalawo noba Masjid Nur mwebuli ng'era imaamu waabo ye Sheikh Hassan Nyanzi, Imaamu Hassan Nyanzi ono ali wano. Oyagala kwakanya kiragiro kya kooti oveewo gavumenti gwote omugjeewo otaddewo balala. Kooti yakugamba nti wabaawo kikyuka. Ekyo kimu. Ekyokubiri, constitution tekuwa beetu gwe kufa eno okutulondera bw'oyagala. Abasaaze ffe twerondera abakulembeze abakulembera emizikiti bonna. Tewali mufti wakkirizibwa kumanaginga muzikiti kabe secretary general kabaani obuyinza buli mbasaaze bebalonda mwabujjeewa okugamba nti mwina be muleese muteekewo. Twagala kubategeeza openile nti tetujja kukikkiriza era bonna abakikoze tubagamba banguwe batereze ebintu mu mbeera entuufu. Bwe tugamba nti tujja kukikkiriza tujja kwongerako bisinga kingi kusingaawo. Bwe munaaba muganye mujja kutegeera nti tuganye. Ekyo ekyokutegeera nti tuganye mujja kukitegeera ng'abakulembeze abatuufu bazze mu muzikiti gwa William Street. Ekyembalirira kankikoneyo katono, tulina abantu abali mu kifo ekyo be twali twateekawo ebintu ebidda nga ekyapa kikyasoma Francis Drake Lubega. Bwe kidda mu manya ga Supreme Council abantu abo ne bayita netandika okukolagana nabo. Twabasaba accountability ya kawumbi kamu emitwalo 85 biliyoni emu 857,537,500 shillings nga tubasaba tuwa accountability ya sente zino. Era twali tubatwala mu kooti. Mufti wa Uganda ne Secretary General wa Uganda Muslim Supreme Council twali mu meeting nabo ne batusaba tuleme batwala mu kooti nga bagamba twe tunagenda mu kooti bijja kutuleetera okuswala. Mutulekere obuvunaanyizibwa twogere n'abantu bano batuwa accountability. Ekyavaamu kwe kutuwandikira ekiwandiiko kino nga kiva mu Makumot Kibwanga and company advocates ono member wa executive ate lawyer wa Uganda Muslim Supreme Council ng'agamba nti as you know the property known as Plot 30 William Street, proceeds of which now claim has always belonged to Uganda Muslim Supreme Council, who is the registered owner. Our client has, although not aware of how you reached the figure, Supreme Council tinaba kumanya zino sente zetubanja bano twazituuseeko tutya. Sees considered ECAP from the property in the period between 2015 to 2017 as spent. Atunyonyola lawyer wa Supreme Council nti njagala mukimanye nti esente ezasolozebwa was spent for the good of the umma, zakozesebwa lwa bulungi bwa umma within your community mu bantu bamwe, and for meeting expenses of managing the property n'okulabirira ekifo ekyo. We hope you are satisfied with that. Ono ye lawyer wa Supreme Council. Tusaba accountability. Twagala kutwala abantu mu kooti but wa accountability baganyo gituwa. Supreme Council nga alagibwa lawyer Supreme Council member of executive nga asindikiddwa awereddwa obuvunaanyizibwa Secretary General Supreme Council atugamba nti mubiveeko temuddamu kubuuza ensonga zaakola mirimu gya busiraamu. Olwaliro bw'ova eri n'olaga ensi nti oyagala accountability okuva emabega mpaka kati nga gwe wagiremesa okuba nga tugifuna oba otegeeza ki? Ebyo mbeera yakwagala kutulaga nti kulaga nsi kifaananyi kirala naye ng'amazima bakola ki? Bagamanyi. Ebintu ebifaanana bwe bityo
ensonga lwaki twagala omusango gye mu kooti bino tubirage kooti ensi etegeere nti ekizibu si ffe wabula bannaffe be bagezaho kutabangula entambula y'omuzikiti gwa Masjid Nur William Street. Nja kusembyayo na kino ku nsonga ya accountability. Secretary General bwe yali ayogera eri General Assembly eyatula nga 28 February 2020 yayogera ku nsonga ya William Street n'agamba nti Yusuf Issa Byekwaso oyo Sheikh Ismaila Mugomba and Sheikh Ahmad Yahya Lukwago versus Sheikh Shaban Ramadan Mubaje, Idrissa Katseni Serugo, Hassan Basajja Balaba, Hacks Express, Uganda Muslim Student Council, the Register Trustees, the Register of Titles, Sheikh Zaidi Kavuma, Haji Ahmad Wadirifu, n'abalala baggulawo omusango ogwo nga bavunaana abantu abo olw'ebintu by'obusiraamu okubanga bisaanyizibwawo. This was opened in 2006 by the plaintiffs who were members of General Assembly and Executive contesting nga bawakanya the giveaway of William Street. Okuba nti William Street yali etwaliddwa Francis Drake Lubega. Next William Street yokka kwaliko Kololo High School, kwaliko Brush Factory eyali ya Supreme Council nga babiwakanya okuba nti byali bitundiddwa UMSC Executive Committee. Amaliriza agamba Secretary General wa Uganda mu Supreme Council ng'ategeeza olukiiko lwa General Assembly ya Uganda Muslim Supreme Council. I am glad to report to this August House that the plaintiffs withdrew the case. Kitegeeza kino Secretary General of Uganda Muslim Council musanyufu okuba nti baseeka bano abaali bawakanya ebintu by'obusiraamu okuba nti byagabwa byatundibwa mu bukyamu bajjayo omusango ebintu bigende obusiraamu bufiirwe. Tetulaba muntu alina spirit efaanana bweti kuba nti tumulekera obuvunaanyizibwa bw'ekintu kye baatunda avuddeyo ategeezeza General Assembly nti it is okay era ndi musanyufu okubanga omusango gwavaayo ebintu by'obusiraamu bigende. Olwaleero oveeyo ogambe nti gwalumirirwa ennyo era oli kuki kwa accountability. Ebyo bye bituluma. Twagala ensonga zino ziveeyo tuzirage kooti abantu bategeere abantu betudiiringa nabo bwe bafaanana. Bino tusuubira nti okujja kwabyo byonna byazze lwa nsonga ezaabadde esembabule. Baatunda ettaka bazze boogera lunye nti ettaka baalitunda esembabule era ekigendererwa mbu baaguzeemu ekizimbe. Awukaafu poliisi embalaze 80% proceeds eziva mu property za Supreme Council zisigala mu kitundu. Eno ku headquarters wajje 20%. Toyinza tugamba nti wajje property watunze property esembabule nojja n'ogula ekizimbe e Kampala. Abasimbabule baafuniddemu wa, ab'e Masaka baafuniddemu wa. Toyina w'osinziira. Poliisi tekukkiriza. Ekyokubiri ne poliisi yennyini egamba nti embeera efaanana bw'etyo etandikira mu bantu ba kitundu be bagamba nti tulina bwetaavu ku kintu kino tukitunde oba tukole bwe tuti. So si mmwe kuva eno Kampala mugende awantu mutunde nga bwe mwagala. Eno embeera ezzeebaawo bingi ebigenze bitundibwa gye tulowooza nti abasiraamu bandibadde basitukiramu bategeere nti amateeka agaliwo gabawo amaanyi okuwakanya embeera eno okugenda mu maaso, gabawo amaanyi okuwakanya ebikolwa by'abantu bano abaagala okumalawo ebintu by'obusiraamu n'okwavuwaza abasiraamu. Kino bwe baamanya nti tukiyingiddemu, chairman wa region owa Sembabule yajja ne tutuula naye ne tubabuulira ekyokukola ne tubasaba bagende baggulewo emisango ne basobola tukwatagane nabo. Abakulu bakimanyaako, tekyabasanyusa kwe kwanguwa okulaba nga batukwata batugyewo. Si bino bye boogerako nti twagenda mu kifo mu bukyamu mbalaze nti nabo bennyini bagamba nti twagendawo mu butuufu era nga bakitegeeza kooti. Si byambalirira, essente bazifuna
ze tusigaza tukkirizibwa okuzikozesa nga constitution bweragira era kyebasookeddeho nga bazze waka tuwe ebiwandiiko byonna ne babitwala tebaagala tulaga ensi tusaba betukomezeewo tulaga ensi esente zibadde ziragawa era zikola ki tuzikozesa okusinziira nga constitution bwekola ki bwegamba nokyo eyo si ensonga eriwa kwabadde kugezaako kuziyiza kyabadde kigenda mu maaso tuli basanyufu nategeddeko nti omusango gwateekeddwayo era tugenda kugenda mu maaso okugufolowinga tusaba gavumenti eri ekigambo ekigambibwa mbu sente lukandwa kyeyabadde ayogera kyenawulidde ku buteepu sente tuzikozesa okuyamba abayeekera ekyo bagenzi bakyogera nnyo account zetuteekako sente zetutakozesezza 50% za Supreme Council nze basomedde tetumanyi kiki bakozesa sente ezo bwe ziba zigenda mu buyeekera baba be bamanyi abayeekera abafuna sente ezo era ziba ziyita ku account ezo ezigenda mu buyeekera naye ffe tuzibawa kuba amateeka gatulagira okukola ki okuzibawa bwe baba basalawo okuzitwala mu buyeekera ekyo kyabwe banyonyole gavumenti lwaki bazitwala mu buyeekera baleme kukituteekako kubanga ffe zaffe zetukozesa tuli balambulufu kuzo zikola ki na biki bye zikola embeera ey'okwagala nkutusiiga enziro buli kaseera gavumenti eyanguwe ne gavumenti tugisaba nti bwefunanga amawulire bwe gatyo enoonyereze ereme kuwulira muntu yazze bano sente baziteeka mu buyeekera batulage zagenze ku muyeekeraani zayiseewa mulyoke mujje muzingeko emizikiti kino kyabaddemu ensimbi abavuka abasinkanye lukando yabagambye nti nenanyini nakasero si ye mutaasa gwe mumanyi yabadde atuwa emiliyoni 3 nagwo tujje tukole ki tuguzingeko William Street twategeddeko nti bakozesa emiliyoni eziwera 5 era mu nteekateeka ez'okwagala okutunda omuzikiti ogwo zitugenda tugoberera mujjewo abatabuliigi tusobole okukolagana nammwe era nga bwe kizize kibaawo ekifo kikole ki kigende tebali ku accountability bali ku agenda mpanvu tukyanoonyereza ensonga ezo tulabe nga tuzeetegereza naye tubagamba nti bye mbadde mukolesa embabule bye mbadde mukolawa tetujja kubikkiriza era tusaba abasiraamu ba Uganda baleme kubikkiriza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Abooluganda nja kutwala omukisa guno okwebaza omutonzi olw'okubeera nti akyatutaddewo ne mwebaza otusaddaakira ekyengera ekyeddiini eno gye tusoma newankubadde eyina abalabe munda waayo n'ebweru waayo. Mu mbeera gye tulimu olwaleero abaanaadamu abatawangadde ebbanga oba abantu abatawangadde ebbanga mu nsi be bagyewuunya, naye embeera gye tulimu ezeddiŋŋana mu ngeri empange nga ŋŋenderere. Ffe ng'Abasiraamu mu Uganda n'okusingira ddala tuzze tufuna ebiwundu okuva mu bakulembeze abali incompetent ab'ekiboggwe, ate nga abakulembeze abo ab'ekiboggwe bayambibwako oluusi abakulembeze ababeera mu gavumenti ez'enjawulo ezibeera mu buyinza. Ne tukiraba nti engeri gye kiddiŋŋanye kisobola okubeera nga kigenderere ekyokubeera nga mu ngeri z'abakulembeze abo bannabyabufuzi oy'okweŋŋanga obusiraamu bufunza n'obunafuya eyinza okutiibwa ensi neeraba nga abantu gavumenti zirumbye mu ngeri eri direct ne ziyita mu basiraamu abo ab'ekiboggwe ne batukosa ne batusannyalaza ne tuggwawo.
mu butava nnyo wala okusinziira ku byafaayo bwe bizze bitambula tuzze nga tuli bakadduwa nnema okuviira ddala ku bafuzi b'amatwale engabana gye bagabanamu ettaka yamanyibwa era bwe yafaanana nga ffe sitwafuna tugenda okufuna kamwenyumwenyu ayatukubagiza naga nammwe kale mufuneko akatono nga bannammwe abalala abakatuliki n'abaprotestante bwe baafuna yali Idi Amin. Idi Amin n'abaako obusammambiro bwe yatuwa mu balwanyisa Idi Amin omwali gavumenti omwali bannabyabufuzi omwali abawalimu n'okutuusa kati olutalo lulinga olwakyagenda mu maaso newankubadde Idi Amin yafa kubanga Idi Amin waviira wano sitwagala kukwata ku bintu gavumenti Idi Amin bye yaleka ebyali ebingi nga gavumenti bijoononeseeko wabula twagala kutunuulira bintu ebyatulekerwa ebyatuweebwa mu kaseera ako mu ngeri y'otukubagiza nti sitwafuna mu biseera by'abakoloni ne bibeera nga enkola enteeketeeke omupango ogwaliwo gwakubeera nga bannabyabufuzi abali mu buyinza bakwatagana n'abakulembeze b'obusiraamu abawagizi baabwe ne boonoona ebintu ebyo okutuusiza ddala ku zero. Olwaleero ekiri mu ggwanga ekya William Street omuzikiti gwa William bulinga obusammambiro obusigadde obubadde bukyasigaddewo obusembayo. Lwaki ennakasero wano we tuli Watunde nga Secretary General bw'abagambye ng'era bakulembeze ba busiraamu ab'ekiboggwe batundawo bakolewo development era ne bannyonnyola mu cameras mbannamawulire nti twafunye ekifo eky'obupangisa tuvudde mu kyaffe tugenda ku Nalule. Ekizimbe ekyo kye mulaba ku kkono wange ye yali project eriikiriza omuzikiti guno nawo ne batundawo. Kifaanana ne ku William Street. William Street ettaka eririmu Bost House mwe mwali project erina okuliisa omuzikiti ogwa William Street n'amaduuka agaguliko. Olwaleero mu mpangapanga ezzeepangibwapangibwa kati abantu balabika bamanyi William Street nga William Street naye ebintu ebizze bigenda ku mikono gy'abakulembeze nga bayambibwako gavumenti biwerako okwo. Ku William Street twayinako poloti eziwera 6 ne zigenda nga abazitwala baki bakulembeze ba busiraamu bazitunze nga betugezaako okukuba enduulu gavumenti evaayo n'amaanyi amangi ennyo ng'egalaga nti ekintu kye tukola kikyamu bo be bakola ekituufu. Poloti number 104 eri ku William yatundibwa. Number 107 eri ku William nayo Sheikh yagitunda Sheikh Mubajji. Poloti number 30 yerimu omuzikiti kati yatundibwa ng'agitunda era ye yagitunda lwaki yalaba nga ekifo ekyo tekikyasobola kuvaamu ka mugaso konna akadde eri obusiraamu n'akwata obukadde bwa $2 obubagambiddwa n'agitunda. Bw'amala ogitunda emisaala n'ebiwujja ebyagirimu n'abaako babbulooka be yabiwa bagende nabo bafunemu kaabuuyi n'oluvannyuma abasiraamu ne bagamba nedda ekimala omuzikiti ne baguyingira nga baguyingiriddemu lwampaka ne bagubeeramu lwa butaagaane nga patizi 2 agutunze noona amuwadde amaanyi agagutunda n'amugamba nja kukuwa obukuumi nga naye ye gavumenti bafunye embeera y'okutendewalirwa n'amansonyinsonyi ne baleka abasiraamu abagulimu ne bagubeeramu. Oluvannyuma mu mbeera by'obufuzi ng'ensi bw'egenda yeetooloola bannabyabufuzi bakiraba nga abasiraamu oluvannyuma lw'okuleekaana kiyinza obutabakolera bulungi mu mbeera yakuyingira mu kisaawe kye baali bagendamu ekyakatuubagiro n'oluvannyuma ne batuula His Excellency the President n'agamba nti mbaddizza omuzikiti ogwo. Ekimu ku byandaga nti tukyatwalibwa mu mbeera ya bujege obusembayo. Omuzikiti ogwo bwe gutuddirwa mu bigambo n'oluvannyuma ekiwandiiko kyagwo ne kiragibwa abakulembeze b'obusiraamu ab'enjawulo. Ngamba ekyapa kyatwalibwa n'oluvannyuma ne kiragibwa abasiraamu b'ekibuli
kakitwala His Excellency the President n'alaba nga tewali busobozi bw'ab'ekibuli kukuuma kiwandiiko ekyo n'akitwala e Kampala mukadde nakyo ne beebaza n'alaba nga okusinziira ku basiraamu n'embeera yaabwe gye balimu tebasobola kukuuma kiwandiiko ekyo n'alondamu ne basheekha abakulu abamu ku baluuzibwako ensonga z'obusiraamu ekyapa ekyo n'akibalaga era n'alaba nga kuba tekuli asobola kutereka kyapa ekyo n'akitereka ako nno kaali kabonero akalaga nti abasiraamu tuli mu mbeera ya kubulubuttana bujega era teri ya kompuleyininga ku kyo n'akatono ekyo nno kiraga nti ebyaffe bye tulina bigenda kwongera okubeera nga bitwalibwa ab'amaanyi mu mbeera efaanana bw'etyo kubanga wano wembadde nkyabagamba ploti number 30 eddirirwa Boost House yali property ya busiraamu administration ya Supreme Council n'egitunda waliwo ploti yalimu ekizimbe kye bayitanga Salompas eri ku William Street 28 ploti 28 eri ndowooza opposite ne ploti number 30 awo nga wakayisa ploti number 30 negenda nga administration ya Supreme Council yegitunda tuyina essomero eryali lirimu abaana abasoba mu 13 balitanga muzirimu galos wali e Kampala mukadde wali waggulu oba bagiyita Martin Road ewali alidina administration ya Supreme Council netundawo situmanyi mbeera oba ngenderere bye mutunda mubikolamu ki bye mutunda mwagala kukola ki kubanga ejjana singa yali yakugula sente ezo oba oli awo twalibadde tutegeera nti abantu basiramu ba Uganda 1,500 bo bamaze okufuna tikiti ezibayingiza ejjana naye ejjana ya mirimu awo bw'ovaawo n'ogenda ku Alidina yo yennyini omuzikiti ng'ogwo ogwa Alidina babadde babuuza Secretary General wa Supreme Council ebya Alidina bannamawulire naga nti ebya Alidina sibimanyi kitegeeza ki nti yabyewoomye ng'alaba singa abinnyonnyola bijja mutuulamu naye omuzikiti ogwo baagutunda bw'ova kwabwo n'ogenda ku Kulokotawo awo tulinawo yika 11 ezatundibwa nga kuliko omukono gwa mufuti yika 11 ku ssente z'amandaazi ne zigenda mu mbeera efaanana bwetyo tunoonya kwekulaakulanya limbo y'entinda ng'eriko obuwagizi bwa Supreme Council ne bagitunda eri mu kibuga Ntinda wakati limbo embalala mu kibuga yatundibwa mu kibuga Mbalala wakati negenda ng'era egenda ku lw'okulafuubana kwa administration ya Supreme Council ettaka eririwa ne Kololo bagiyita Wampewa Avenue Kitante ku Yusufu Lule yika 15 ezo nazo baziwawanyiza bye batakyasobola kunnyonnyola ggwanga nti zagenze mpulira kati gundi Secretary General awere ennemba naku dyeka abantu nti bagenda tukompasetinga abazimbawo naye ng'ebiwandiiko bye babirina bazimbawo batyanze naawe compensation egenda kuba etyanze naawe naye ng'ebipapula ebyafuluma oluvannyuma lw'amaloboozi okutambula kwali kubeera nti ettaka eryo nalyo balitunda n'ensimbyayo wano we tuli nabo batundawo mu mbeera yo bayitiramu obusammambiro obwo tuyina nyina message za mirundi ena ze njagala okuyisa message esooka njiyisa nga ntegeeza gavumenti okuva lwe yayingira mu buyinza ziri endala sijja zivunaana zaavaako nti tetuyisizza bulungi naddala mu administration y'obusiraamu tubadde mu mbeera nga buli lwe tukaayana gavumenti edda ku muntu atali mulambulukufu gwewagira nemuwa obukuumi nemuwa embeera zonna nemuwa okugenda okwekanga nga tufaafaaganiddwa ekyokulabirako mwaka gwa 93 abasiraamu oluvannyuma lw'okumala okujogoolikana n'ejogoolikana abasiraamu abamu kubalumirwa okwegatta kw'obusiraamu mu Uganda baatuula ne basisinkana bwe basisinkana ne babeera nga baga nti tukoze tutya abasiraamu bano okwegatta n'oluvannyuma ne bateekawo initiative y'okusisinkanya abasiraamu abo buli omu ayogera ekimuluma
gavumenti bwe yakiwulira n'ekiyingiramu ne naffe kye tubadde twagala kye mutandiseeko mutuyambi buyambi neeronda delegation yaayo Kibuli nefuna delegation Kampala Mukadde nefuna delegation Nakasero nefuna delegation ne bagenda basisinkana embalala Muleke View Hotel ne bamalayo ebbanga libamalayo n'oluvannyuma ne balonda mu biseera ebyo factions ezaaliwo ezaali conflict nga zaali bbiri mwalimu alimu Sheikh Ibrahim Sadi Ruwemba ne Sheikh Hussein Rajabu Kakoza n'oluvannyuma ne baga nti abo baveeko mu mbeera y'okuvaako ne balonda mufuti omujja yali Sheikh Ahmad Mukasa nga amyukibwa Sheikh Zubairi Kayongo ne baga tugenda mulayiriza ku ttaka lya feeri yike 11 ziri ku Kulokotawe ezatundiddwa bagenda okutuukawo nga gavumenti eyasindika okukubiriza olukiiko ababaka bakubiriza olukiiko luggwe bulungi abaali bakulemberwa Profesa George William Kanyihamba mu 93 nga poliisi n'amagye n'abali muleeya baga nti ffe tubitegeera naye nga ssente empitirivu ezaali zigenze ez'obusiraamu ekyavamu kyali kiki ekyavamu kwali kubagaana kulayiza mufuti ne bagamba abasiraamu nga bwe tumulonze ng'ensi eraba agende Ekibuli Sheikh Sadi Ibrahim Ruwemba ye yali Kampala Mukadde gwe baali bajjeeko naddayo Kampala Mukadde mu mbeera efaanana bw'eti ab'ebitiibwa gavumenti kye yakola obutanyiikaaza sayidi z'abasiraamu oba sayidi y'abasiraamu emu bamufuti bombi abarikogonizing n'erikogonizing mufuti Ibrahim Sadi Ruwemba n'erikogonizing mufuti Ahmad Mukasa era ekiraga nti abarikogonizing gwe mukolo ogw'entikko ogwali ekkololo we yabayitira bombi liri ne bayita nga bawereddwa kaadi mufuti ne basisinkana ku mukolo nga bayitiddwa ng'abakulembeze b'obusiraamu ne baliraanyisibwa mu ntebe nga bayisiddwa ku mukolo gumu mu ssaawa emu bajje bakola omulimu gumu era bebaga nti mufuti ajja asabira eggwanga ne bavaayo bonna ne balwana gavumenti neeseka neesanyuka n'okutuusa kati tebeetondanga ebintu ebyo bwe tujja tubiraba tubiteekako ekirumba mizikiti ekizze kigenda mu maaso gavumenti ekyalumye n'amagego okulumba emizikiti gy'abasiraamu n'okwonoona properties zaayo kubanze nti okwogera nti poliisi nga mukama wange bw'ayogedde poliisi nayo oluusi bwe tuba tusinga ne baga naffe mutusonyiwe batulagira bulagizi ate nga poliisi era ye gavumenti kati olwaleero bwe twogera gavumenti nti yekoze omulimu ogwo tekyesittaza omuzikiti guno gwalumbibwako era ndowooza gwe gubadde gukyasembyeyo okulumbibwa nga guli mu buduumizi poliisi yali mu buduumizi bwa General Kale Kayihura n'agulumba n'asangamu be yasangamu n'abayita abayeekera omwogezi eyaliwo mu biseera ebyo owa poliisi oba yali Kayima Emiliani Kayima nadda mu mawulire n'agamba abantu nti asanze muzikiti gwe Nakasero amasasi emmundu emizinga egikuba ennyonyi byonna bisanze muzikiti wano bannamawulire mwali balungi era tubeebaza ne mumugamba nti tulageeko nga bwe mwatulaga bye mwakwatira mu Lubiri Kaseese ensuuluulu emiggo gye mwakwatira ne bino mubitulageko abasajja abo baswale nti bayeekera ne baga nti atujja bibalaga ekiseera nga kituuse bigenda okusulika Genero n'agenda ku kitebe ekikulu eky'e Kampala Mukadde n'abeera nga yeetonda twawubisibwa mwawubisibwa kutemerera abasiraamu nti mwasanze ebyokulwanyisa ebya mu mizikiti oba mwawubisibwa kulumba ekyokubiri ne babeera nga bakola routing sente ne bazitwala waliwo boda ezirimu ne bazitwala abantu be basangamu ne babatwala ebintu ebyasangibwamu ne babitwala n'okutuusa kati Allah yamanyi gye biri eyo embeera bwetyo bwefaanana omuzikiti ogwokubiri si gwe mulundi ogusoose okulumba Masjidi Nur Masjidi Nur oluvannyuma lw'okubeera nti ebaddemu embeera y'okuwanyisiganya ebigambo
gavumenti yakuŋŋaanya bye yakuŋŋaanya mu biseera ebyo abaali mu mbeera yo gyekkaanya nayo. Gwali mwaka ndowooza gwa 2015 ne balumba ne baleeta abantu nga babaleetera mu bimotoka ebyo ebirwanyi ne batema omuzikiti ne baguyingira ne batema obukeesi obwa ssente ngera bwe bakola wano. Seefu baazimenya zonna kuba omuntu atali mukugu tasobola kubeera nga amenya seefu. Naye kino ekitulaga nti baali bakugu abaamenya nga bali mu poliisi n'abalala be tutaamanya ne bamenya ne baluutinga ne batwala. Kye baakola ku William baamenya keesi za ssente zonna. Bannamawulire ne batuuka n'oziraga ku CPS nga zituuse nga mulimu ebinusu mulimu empapula mulimu ki ne baga nti bino tugenda bikozesa ng'ekizibiti n'okutuusa kati bakyaziteresi. Basajja balungi mu kutereka. Ogwo muzikiti ne bagulumba ne bateekamu be baateekamu n'oluvannyuma abasiraamu ne bagamba bano be muteekamu si be bajja otukulembera. Kino kyangu nnyo. Gavumenti eyina ssente, poliisi kyalibadde kya buvunaanyizibwa bw'ebeera banga emizikiti gino gitunuulirwa nnyo mu mbeera y'obwagazi n'administration gy'eri. Ezimba egyayo. Gavumenti esobola okuzimba emizikiti, poliisi esobola okuzimba emizikiti n'eteekamu mikwano gyayo mu kifo ky'okulumba egy'abasiraamu ne tufundikira ng'abasiraamu bakoseddwa. Omuzikiti omulala gwali gw'ekiwaatule. Poliisi yagulumba ng'eyina byenoonyereza ate ekitukwasa ennaku buli lwerumba yeemenya bumenyi terinda gyeggulirawo. Neemalawo ebbanga lyamalawo neeyoolawo be yayoolawo neetwala neesiba n'oluvannyuma ne kizikirira awo. Gavumenti yalumba ku muzikiti gw'ekyazanga Masjidi Salafu n'oluvannyuma neekola bye yakola mu muzikiti eby'effujjo n'etambula n'egenda. Obubaka bwange eri gavumenti oba obubaka bwaffe eri gavumenti bwe tusaba nti gavumenti mu luvannyuma lw'okulaba nti emizikiti gyaffe gigisuza teyeebase n'amasomero gagenze gagwa nga balangirira nti batendekeramu bayeekera amasomero agasomesa Quran gagudde nga gagwira ku mikono gya gavumenti. Ekyo kye tulaba nti tulabika nti tubuliddwako obussizo. Bw'eba tesobodde kubeera nti ezimba emizikiti egyayo tugisaba etuwe distance. Tugisaba etuweemu ka distance. Lwaki? Kubanga munnange omuntu ayinza okwetuuma nti mukuuma ddembe naye nga mu bikolwa mutabangula ddembe. Eddembe bwe litabanguka tewaba ayina geegi we bigenda kukoma. Ekyo kye tutaagala. Tunakuwala nnyo situyinza kufuna mukwano gwaffe mu bantu bonna gwe tulaba nti ayolekezza abayitibwa abasiraamu obbagoba mizikiti. Nabwe ekityo gavumenti ekyo yino kirivayizinga. Obwo obuyinza Allah yabutuwa si gavumenti. Newankubadde kyawandiikibwa mu constitution timulimu freedom of worship. Naye whenever you violate freedom of worship the repercussions must be sour. The results must be unconducive. Nabwe kityo gavumenti tukusaba nesse kusaba nti embeera etukoleddwako nga muyita mu bakuumaddembe abasajja abaweesa emigemera wala tubasaba ekome. Kubanga bw'etaakome mujja tulowoozesa ebirala bitutuusa okubeera nti mutukozesa ebitali bituufu. Eyo embeera ebadde egenda ku bakama baffe aba gavumenti mu mbeera y'okumala okulaga nti okwegatta kw'obusiraamu n'okulaakulana kwabyo mu kuwagira
bigiremye. Situmanyi niya gye mulina, situmanyi kigendererwa kyammwe kye mulina mu kusengula mizikiti, mu kuggala mizikiti, mu kuyamba kubagula emizikiti. Abamu batuuse n'otuga nti ekigendererwa kyakubagoba mu kibuga, mugende mufulume. Tugamba nti yatuleeta mu kibuga ye Allah. Ate abasiraamu mu mbeera y'okutandika ebibuga, mu byafaayo byonna ebibuga ffe tubitandika. Kati ffe bajjajja b'ekibuga kino ate okitugobemu okirekemu ani? Okirekemu abaamaalo. Kibuga ffe twakitandika. Street zino n'obutale buno obw'ennakaserero ne Sinai bin Amir Street. Sinai bin Amir Street, Sinai abamukulistaayo. Nabwe kityo ffe tutandika ebibuga, muleke kuggulawo mu kwesese ku bitugobamu nga muyise mu mbeera ya development. Obwo bubaka bugenda eri gavumenti nti situli basanyufu. Abasiraamu abasinga obungi ebigambo bino tebasobola bibagamba, naye tubibagambye kuba n'abatali bagambye si basanyufu gye muli. Ensonga ewedde eyo. Ensonga ey'okubiri, ensonga egenda eri His Eminence the Mufti n'administration ya Supreme Council. Ebiwandiiko bye bibalaze. Era tuyinza obutamunenya His Eminence mirundi 10 ku 10, kubanga okusinziira ku bikolwa bye biraga nti waliwo abamusindiikiriza. Naye abasindiikiriza Mufti okukola bino muli babi. Bwe mumala okubeera ababi, n'administration ne tugamba nti abakyali mu administration ku kitebe nammwe muli babi. Kuba omuntu obutazuula nti kino kibi kibagenda okunkozesa, Allah ajja kumbuuza n'osigala ng'okikola bw'obubi bwe buba bususse. Obubaka bwa Mufti nga sinnabutuusa, nga bwe mbabadde tarehe ku kirumba mizikiti eri gavumenti, buno nabwo mu bufunze njagala mbubawe nga bizze bibaawo ku His Eminence the Mufti. Polotisi ze mbagambye ezize zitundibwa ziriko omukono gwe. Ekyomukisa omulungi nti mulungi mu kwegaana. Ekyo sinze nakikoze, ekyo sinze nakikoze. Omusango ogwamuggulwako abasiraamu ba Uganda ogw'okutunda properties z'obusiraamu yeewaka n'okutuusa omulamuzi we yagamba watunda. Era abasiraamu wabalimba. Bwe twagguddewo ejjuma ez'okwegatta ze mwabaddemu, saaliwo mu biseera ebyo nayina gye ndi, naye nafunanga ebintu ku YouTube nga bwe bitambudde. His Eminence the Mufti yayimirira n'agamba nti munsonyiwe ebyasoba. Sebo mukama waffe kusonyiwa. Abasiraamu wali oyagala kusonyiwa ki? Era ddala kituufu munsonyiwe eyo yali ya ku mutima oba yali ya bigendererwa birala? Eyo embeera bwetyo bweri ku Mufti. Mufti azze akolagana n'abantu abalumirwa obusiraamu nga sinnamuweereza bubaka be njagadde obbayitiramu bo mubeere nga mubamanya. Basheekha ab'ebitiibwa abaweebwa ebitiibwa mu Uganda, Baseeka Mahadi Kakooza, basajja bakulu Baseeka Abdulbedi Kamulegeya, basajja okutuusa lwe baga nti atulemye, abo bo ne bata. Bannaluzungu abasoma Olungereza ne baga nti ffe tujjamu eŋŋanga. Era nga mube namanya abaawo olukyalo basisinkane n'abasiraamu abo bamalewo embeera y'akatuubagira akaliwo obutakkaanya. Wansi wa administration y'Oweekitiibwa Sheekhe mwalimu Profesa w'e Makerere Abbas Kiyimba, n'akakiiko ne kalondebwa. Bino Mufti abimanyi, abasobodde obimubuuza abimanyi. Akakiiko ne kalondebwa, obusiraamu bwegasse butya, tumazeewo tutya obumulumulu, okutuusa Abbas lwe yagamba nti binnemye, mutwale nga bwe mwagala. Profesa ne bawanika. Bano bennyini babadde n'obukiiko ne Mufti, tukoze tutya, twegasse tutya, tumazeewo tutya obumulumulu. Ebimu ku bibaddewo munda si bye twagala okutaganjula, wabula nabo bakwata fayiro zaabwe ne bagamba enkiiko ziganye kuba takyalabika.
watuganja kubaawo ku 8 ne tugendayo bwe mumukubira essimu nja kubaawo ku 10 nja kubaawo ku 12 nja kubaawo mu Matumbi Budde nja kubaawo nabo ne balemwa ntegerekeka bwe balema bwa profesa ne bamulemwa baseeka ne batuula baseeka abaawera 10,000 nga bamaze okukola struggle Mutemi ngadde ku layini ne batuula mu lukuŋŋaana olwali olunene ne bagamba nti tumumazeemu obwesige era n'asinziira ku Supreme Council n'agamba nti abo bamazeemu obwesige balina maanyi ki basheekha abakulu basisinkana ku Africana ne bamumalamu obwesige owulidde sheekhi n'agaana nti nze mbalina pakalasiti simanyi kigambo kya pakalasiti gye mukijja nakikitegeeza pakalasiti paka kabuli paka bukadde paka kutuka biwalaata 2 paka kumera maaso 6 pakalasiti kyeki abo baseka ne bamuta ekyo kyaliwo gurupu y'abantu endala nga naye weebwa ekitiibwa yali bannamawulire abasiraamu bano nno bagendayo ne bamugamba nti naye ebintu nga bikaaye tukoze tutya nga n'ekimu ku byasinga obatwala yali mbeera yali eyakatuubagira akaaliwo okusoma ekino nno kyali wala kiri eri mu 2:5 okusabira Idi Amin edduwa ku Supreme Council n'agamba tejja kubeerawo wano newankubadde yatuwaawo kaakati mwagala ŋŋondere yatuwa wano oba yatuwa ekyapa byali bigambo bya mufuti yabawa ekyapa simumanyi naye yagamba mwagala ŋŋondere Idi Amin yatuwaawo oba yatuwa ekyapa nga kitegeeza nti waliwo ebiragiro ebimusindiikiriza okukola ebimufudde atali mulungi mu maaso g'abasiraamu bannamawulire ne bata ne bagamba nti atulemye embeera bwemala okubeera nti enywedde abantu babuzeeko we bassiza bawaliriza omusiraamu okubeera nti basisinkana mu basiraamu abayivu ne bamusisinkana ne bamuperereza nakkiriza yakkiriza ki tuteekewo commission of inquiry ebuulirize ku byobugagga by'obusiraamu ebizze bitundibwa byenaavaayo nabyo bye tugenda okugoberera wano njagala tuteekewo nnyo ekyo emphasis omukulu n'akwata miliyoni ezasoba mu 2 His Eminence the Mufti n'aziwa akakiiko ako kakulemberanga Dr. Muhammad Mpeza Mihigo ennaku zino simanyi yasomesaako embaali n'agendako KIU simanyi waali kati ye vice rector KIU musajja muyivu of high integrity akakiiko kano mu ngeri y'okubalansinga bannamawulire njagadde obayitira mu mannya gano kuba baaga nti kalina okufuna abakiise okuva ekibuli kalina okufuna abakiise okuva e Kampala mukadde kalina okufuna abakiise okuva e Nakasero akakiiko ne kalondebwa akakiiko be kalondebwa kaliko chairman Dr. Muhammad Mpeza yali chairman waako ne kabako secretary waako yali Hassan Kulanyi musajja aveeyo waggulu mambuka kwaliko Alhaji Muhammad Kisambira kwaliko Seka Mustafa Bahiga kwaliko Haji Juma nga naye wa waggulu eyo kwaliko Haji Muhammadi kwaliko ne Bashiri Kalinge yakolanga looya wakakiiko ako balungamya mu mateeka kakati mu butamala budde ne bayita abasiraamu abazze balondoola ensonga z'obusiraamu ne babasinkana we babasinkana naye ebyavaamu byali bino mu commission recommendation za commission of inquiry zaalikomendinga oluvannyuma lw'okufuna abamu ku bantu abaali balina okwogerera ensonga z'obusiraamu nga bazoogerera kiboggwe nezigamba ekisooka His Eminence the Mufti akakiiko ke yasasula obukadde 20 n'amala n'akalayiza
era nayeeyama nti ebinaavaamu agenda bigoberera. Ne kamugamba mu mbeera ya lutemya lwa liiso va mu ofiisi kubanga olaze embeera y'ekiboggwe n'obutasobola kukulembera basiraamu. Eyali owookubiri yali deputy mufti Sheikh Tayyib Mukuye. Akakiiko ne kamugoba mu ofiisi ne babagamba mugende. Be baakalonda, be baakateekawo, be baakafinancing. Owookusatu yali Secretary General Dr. Idris Kasenene. Kubanga Kasenene bwe yapiyaringa mu Commission of Inquiry bamubuuza lwaki wateeka emikono ku kutundibwa kw'ebintu bino byonna bye tulaba olinako omukono gwo. Nagamba nze nasayininga nga busayininzi sibimanyi. Dokita, a PhD holder. Akakiiko ne kamukwata ne kamusindika ne kamugoba. Akakiiko ne kaddamu ne kagoba chairman wa Supreme Council Ali Adurama. Ne kamugamba naawe olaze nti ofiisi togibeeramu osinga kubeera mu makaago, giveemu ogiwe omusiraamu w'obuvunaanyizibwa. N'abeeranga bw'ati bwe akakiiko bwe kaayogera. Asembayo yali vice chairman Haji Hassan Basajja Balaba. Basajja Balaba ekimugobya mu ofiisi kwali kubeera nti sikando y'okugula poloti olwaleero etuleetedde mitawaana, poloti number 30. Akakiiko kaatuula nga Basajja Balaba yatunda, because by then he was the vice chairman of the Supreme Council. Yatunda y'omu ku executive members aba waggulu. Ye yatunda property ya Supreme Council ate ye yagigula. Ye yatunda ate ye yagula. Kati sente zo simanyi woziteeka nga gwotunze ate oguze. Yali Hassan Basajja Balaba. Era vice Secretary General bwe yabadde amwogerako yagaye nti yatuudiisa. Mukuudiisa ate ne musigala nga mukolagana naye. Event eyakasembayo nga bakwataganye ne Basajja Balaba yali yakuluma muzikiti gwe Ishaka gwe mbadde sibawadde wano mu gundi mulayini. Muzikiti gwe Ishaka gwalumbibwa ne guwambibwa nga baagala gujja ku community y'Abasiraamu guweebwe Basajja Balaba atekewe essundiro ly'amafuta. Akakiiko ne kabagoba. Ebigambo mufti bye yayogera nga amaze okusoma ripooti yagamba nti Musiraamu omulala gwe mbadde sibagambye newankubadde tiyali directly involved mu kakiiko mubanoonyerezebwako yali Sheikh Sulaiman Kakeeto yali akulira wano. Akakiiko kamugamba naawe oyina okugenda okuvaako. Oyo ye kyamukisa mulungi bwe baali basoma ripooti yaliwo. Era ye nga tannaba nakwekkaanya yali afuluma bw'ati muhooro naga sijja kuvaako. Ekiba kibe n'agenda. Ebyaddirira gwali muzikiti guno tibatuwaddemu omwalire wa Nalule bwe tuba tusaalira. Mu bufunze mufuti yalangirira n'aga nti sisobola kuvaako kuba kummwe tewali ayina maanyi ganzijako. Obuba kugenda eri mufuti tuga nti oluvannyuma lw'okutegeera ebyo byonna ebbanga ddene yowa eminence mukama waffe mufuti ebintu bidobonkanye nnyo mu bukulembeze bwo. Emmali y'Obusiraamu Obusiraamu bufaafaganiddwa nnyo nga buyita ku mukono gwo. Tufiiriddwa kinene, Abasiraamu banakuwadde kiwanvu ng'ebyo byonna Allah abiyisiza biyita ku mukono gwo. Tuga nti waali ekubye mu kifuba n'otya Allah. Emyaka gy'olina si gya kivubuka, emyaka gy'olina gya bukadde. Bwe kuba kutambula obuzaayo akabanga si kanene osisinkane yakutonda. Tugatya Allah. Kale waakiri komaawo lya ku by'okuŋŋaanyizza oleke kuswaza ddiini Busiraamu kweyongera mu maaso. Kyamukisa mulungi nti wafuna ku basajja abasobola okutetenkanya embeera y'enkulaakulana n'obeera memba ku Interreligious Council. Oyizeeyo ki? Interreligious Council buli memba balina projects zaabwe ezitambula. Ettaka lyabwe balikwata butiribiri lye batannasobola kuteekako kyamaanyi nnyo waakiri balisimba kalittunsi. Naye Secretary General wa Supreme Council n'otukoga nti twatunze square mile 2 nga tulaba situina kye tuzikolamu.
ate nanyambako ku lugendo lwange oba n'atuyambako n'agamba nti ettaka ly'obusiraamu eribadde dormant erisinga obungi gavumenti yeeritutte. Gavumenti n'otwala obutwazi n'otatwala yadde siringi 2 nga bw'ogenda mu bannaffe bali olekayo bisawo bya ssente, bw'ogenda eno olekayo bisawo, bw'ogenda eri olekayo bisawo, ebyaffe otwalira bwereere bwemage. Ebyo bigambo nabijjemu Secretary General wa Supreme Council. Twalina square mayiro 6 emijeera, gavumenti n'etwalako 5. Kutwala butwazi. Twalina essembabule square mayiro 2, gavumenti n'etwalako 18. Kutwala butwazi. Bannaffe abalala obakulaakulanyiza projects zaabwe obayambyeko, ffe ebyaffe otwala butwazi gavumenti. Nabwe kitembeera bweba bwetyo, Your Eminence the Mufti, bw'oba teweekubye mu kifuba, bw'oba teweekubye mu kifuba, Allah subhanahu wa ta'ala kuno bajjaga nti baakolimye situkolimye. Mu mbeera yeeyo ajja kubeera nga oba oli awo akuwa ekyokukola. Njagala kumaliriza ng'obubaka buno bugenda eri abantu aba bulijjo, obubadde bugenda ku Supreme Council. Abantu ba bulijjo mbeewaza okuyingira mu ddiru yonna gy'olaba nti ogenda gifunamu naddala abasiraamu ng'erimu embeera y'okukkakkanya obusiraamu. Ekyo kyo mukyewale, kubanga tufunye abantu bangi abazze batunyigiriza. Omuli ono bw'abagambye Lukandwa Musa Lukandwa, olina n'erinnya lya Nabbi Mulamba Musa, n'okola ebintu fogo fengere bwe bityo, fengere bwe bityo. Lukandwa ye yakulembera abakulu ab'amaanyi bajje bawamba omuzikiti bagumenye, n'amala n'alangirira eri ensi ng'agamba nti abalabe tubatudde ku nfeete. Lukandwa ni mulabe. Bano abaanunula omuzikiti gwe mwatunda be balabe, oba mmwe abaagutunda nga tekemugupulaningira birala be balabe. Abalala olw'obudde sigenda bamenya, naye nga tulina babbulooka His Eminence bazaakolagana nabo nga bo basinze kutunuulira ssente, si kulaakulanya busiraamu. Ekyokubiri, tulina abamuli ku lusegere nga basiraamu ba bulijjo abalala bawalimu, tuga nti mwegendereze. Akaseera akadde eri Allah weekali. Abasiraamu bakkufu, abasiraamu balwadde, abasiraamu bayi, n'ebikolwa Supreme Council byekoze mu bbanga ery'emyaka 20 egy'obukulembeze bwo. His Eminence the Mufti. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Akayi kagenda kubeera brief nnyo. Akayi kagenda kubeera brief nnyo. Akasooka ka byonna nze Kifampa Siraje Nsambu. Uganda Muslim Council yajja n'ewamba omuzikiti. Mu kuwamba omuzikiti nga yeekwasa nti teweebwa accountability. Nkakasa Secretary General n'abakulembeze abasoose waggulu babalaze nti mu bitongole byonna ebyandisa bya accountability Uganda Muslim Council terina wenza na kusinziira gavumenti esaba accountability ku accountability gyeremeddwa okuwa mu mbeera zonna. Naye ensonga gye mbadde njagala wano y'ensonga ya gavumenti, y'ensonga ya poliisi. Kyewuunyisa natwala gavumenti mu kooti, nina judgment tennayitako yadde omwezi mulamba nga Justice Musa Sekana avumirira enkola ey'ebitongole by'okwerinda gye birumbamu emizikiti oba amasinzizo. Enkola yennyini gye baakola wano gye baakoze ne William. Kyewuunyisa nga ne judgment bagina mu mikono gyabwe, naye ekyo kiraga nti gavumenti ku nsonga z'amateeka bwe kituuka ku busiraamu tebeera nsonga gye bali. Nkakasa teri okkerezia gye basobola kulumba bwe batyo. Secondly, kinneewuunyisa poliisi ya Uganda omuli IGP Martin Okoth Ochola ne Afande Sabiti Muzeyi betwasuubira nti bajja kujjawo kawukuumi olwaleero okubeera nti be bakola bino. Lwaki mbagamba bwe ntyo? Bwe babayitiddemu ekyapa nga bwe kyatambula, gavumenti yatwala n'ekissa mu Housing Finance Bank. Era ebbaluwa gye baawandiika ne bagamba nti this is to inform you that the above bagamba custody of the certificate of title lease hold register volume
KCCA mpaka ku William Street ne balaga nti kyatwalibwa mu Housing Finance Bank. Naye kembadde njagalamu akagambo ke bakozesa wansi bagamba nti until the Muslim wrangles are resolved. Secretary General wa Uganda Muslim Council badde bamubuuza ekibuuzo nti osobola okutulaga ku title ko mwasinzidde ogenda okulumba William Street yagaye genda okinoonye na gye kiri nyinza okuba nsi kina genda okinoonye na gye kiri kiri manya gani Uganda Muslim Council yani challenge gyensembyayo njagala bambeera nga muli beesimbu nga ddala mwatunze square miles 2 ne mukwata $1 million 2 ne mugula ekizimbe mu kiraga abasiraamu kyewuunyisa Uganda Muslim Council n'obutini bwonna obwagiri mu ngalo yabwejjako eddwaliro eriri ku Uganda Muslim Council nemumanyi fena tubadde tujanjabibwamu kubanga tuli bato balitendalinga nti bo tebasobola dirwaninga n'obuzimbe bwolaba obwetolodde Uganda Muslim Council bonna babufunira tendala kati olwaliro gamba ogenda funa kizimbe kyosobola okumanejinga agatutuuseeko bagamba baagala funa tendala bwe bakwasa William bo tebasobola kuddawo kulwanagana batabuliiki kakati weebuuza akavuyo kano ekigendero kya Uganda Muslim Council ntegeeza bukulembeze sitegeeza kitongole kubanga kyaffe nga abasiraamu fenna naye obukulembeze obutudde waggulu awo kigendererwa kyekikulu ekyokubiri sekambazira nansonga gyayogeddeko bannange amagezi muliro bwegukugwako ogukime wa mulirwana tulina bingi nnyo betwandiyize mu baganda baffe ab'essayidi eri endala ng'obusiraamu bugamba nti bulina omuntu azze obukiikirira ng'oleeta lukandwa mu bayivu bwe tulina mu busiraamu olwaleero ayimiridde ayogera nze agent wa gavumenti agent wa security agent wa Supreme Council nze kyo n'ekifo bannamateeka bajja kunyongera okungaziyamu mu bifo ebiyitibwa ebyaba agent oba agent kuki naye bwe yajja watu bwe yagamba kakati twewunya ekintu kimu okwate lukandwa ne mutyaba beba agent boogeza amaanyi ge gamu gennyini muganda waffe kitatageeri ayogeza ne akyali mmeeya w'ensangi kyewuunyisa nti Uganda Muslim Council bano ze feesi zaayo olwayo zeeraga ensi naffe tugamba ekigambo kimu nti nga Secretary General bwagambye gano gaabadde makwekansaano kujja bantu kwogera ku square miles 2 bannange ekigambo kye bayita square mile abatulabo bamukimanyi ze acres 603 obeera oliddeyo ka Kampala Central konna kyenkana nazikubisamu emirundi 2 ne bazitunda mu ngeri eyo gundi kwatira kaawo gundi yakwatira kaawo ne basanyawo ensimbi gwe batyo toyinza tugamba nti Uganda Muslim Council eyajjeko buli kimu ekyayo tetusobola birwaninga olwaleero nti ontunze square miles 2 ngende nfuna ekintu ekiri manageable kakati bw'obeera nga Uganda Muslim Council ovunaanyizibwa ku musiraamu obwaku booda eri ebunagana obwoku booda ennimule ku Southern Sudan ne Northern Uganda obweri wansi ku booda ekigezi wansi oŋŋamba otya nti essembawulo wano sisobola kumanagingawo era n'olowooza nti okyali mukulembeze asaana okubeera nti okiikira obusiraamu so basebo ne bannyabo tetugenda kwogera bigambo bingi naye ffe twagala okuweereza obubaka eri gavumenti ebyakoleddwa ku William Katemba era omuntu yabadde ayagala okuwa accountability mwezammwe gavumenti mwaziridde kuba mpulidde bakozesa obukadde 5 masiri egenda kudda mu mikono gy'abantu ababadde bagitambuza mu bwesimbu era weetuli bwebeera gavumenti erina byeteeseteese ebirala ejja ennyonnyola ensi yonna nti bannange obusiraamu tetukyabwagala mu Kampala wano kubanga ekikoze tukirabyeko enakasero wano babalaze ebiriwo ku Local Tower yiyo golf course mugimanyi ebiriyo ebiri ku William mubimanyi amakulu gambira nti abasiraamu mu Kampala wano tubagobawo kyetutagenda kukkiriza mbeyanziza Naam, alhamdulillahi rabbil alamin
salatu wassalamu ala rasulillah. Baganda baffe tubazizza abatuwadde amawulire ago okubeera nga ekyabayisizza. Tuwulidde abantu batwogeredde ebigambo bingi, ebigambo ebingi bye boogedde mubifulumizza nga tuteekwa naffe okuvaayo tulage ensi kiki kye tulina. Byonna bye muwulidde mu ebiri niyo obulumi bwaffe obunene buli eri ebitongole ebikuuma ddembe ebigufudde omuze ogw'okututulugunya nga buli ayagala okututulugunya bayita mu bo nga kye babaguza bwe buyekera nti abatabuliigi abo bayekera. Mmanyi butereevu oba nkakasa butereevu nti ebitongole ebya gavumenti byonna ebyoba ya security byonna birimu abantu abakenkufu pulezidenti kwe yasinziira obbawa obuvunaanyizibwa bw'ebitongole ebyo. Basobola okunoonyereza, balina obusobozi bwonna obubatuusa ku kye baagala. Naye kyewuunyisa nti buli gwe baleetera ekigambo nti abantu abo bayeekera basitukiramu ne bakosa ne batulugunya oluvannyuma ne bakireka. Nandigambye nti oyo yenna abagamba abantu nti gundi muyeekera ye yandisookeddwa okutunuulira, kubanga bwogandi gundi muyeekera oba omanyi waayeekerera. Emma nga muyeekera mwenna oba nga omanyi ekifo waayeekerera. Bwogamba nti awaayo sente mubayeekera oba omanyi akawunti kwaziteeka oba okumanya muntu kyazinona nazitwala, oyo nnyini gwe bandisoose okubuuza n'abalaga obukakafu bw'ensonga gye boogerako. Bwe kitabo ekyo lubanga olukwe olw'okusaanyaawo abavubuka, olw'okusaanyaawo abasiraamu abatadde mu nkola eddiini yaabwe baggwewo bwe bati. Ekitaba kirungi, nkakasiza nti ebitongole byonna ebirina obuvunaanyizibwa ebikola munda w'eggwanga oba ebweru w'eggwanga oba wonna we biri, nkakasa nti obusobozi obwo bubirina. Naye tukoseddwa nnyo omulundi ogutali gumu. Wano balumbawo n'emundu esukka 200 kiro saawa 9 ogw'ekiro ne balumbawo ne batambula ne bagenda. Bw'osanga ekyabadde ku William kwabadde kusaanyawo bulamu bw'abantu, ne Allah yatuwadde buyi magezi kugamba abantu baffe nti temukola nsonga yonna, banga ekyabadde kigendererwa kwabadde kuzikiriza na kusaanyaawo. Kiteekwe ndowooza mawulire nti abatabuliri bazize eki bange emundu abantu abasukka mu 200 okulumba omuzikiti ogutaweza nayiika, ate ng'ogulumbye mu biseera bya covid abantu bonna bali mu maka gaabwe, ng'ogulumbye bunaku lwa Sande, ogulumbye akeedi zonna nzigale emundu 150 okulumba omuzikiti ogumu. Mutuufu aba emabegawo ebaayo ekigendererwa emma kyakusaanyaawo bantu abo. Naye Allah n'atuwa obusobozi netugamba abantu baffe nti musirike mubaleke bafana. Nolwekyo ekikolwa ekyo
tekituwa kifaananyi kirungi amuna ekyo naffe tuli bannayuganda ebitongole bya gavumenti byonna ebikuuma ddembe tebirina gwe biyinza kuyita n'agaana okugenda gye biri tekisoboka era tebalina gwe basobola kubuuza nsonga n'atagenda gye bali abalage n'oyo agamba nti abantu abo bayereka nabo bamulage tukeese nkya nga tusobola okuwangaalira awamu tuwangaala ng'abasiraamu abali mu nsi ng'abasinza Allah waabwe ate abatajja kuvaawo kubanga tuli batuuze tuli bannansi emabegako gye tuvudde emyaka ndoza gyali mu nsanvu oba mu kinaana awo ng'atandika twalina obukulembeze bwobote era bwe batyo yalumba William nga mulumba alimu ye mufuti nga muzeyi Kamulegeya naye bamubala nti ki amagye ne gajja ne gakuuma nga abali mu muzikiti n'aleeta amalala ne gakuuma abali ebweru kitegeeza kyabaffe ffe tunaawangaala tetwagala kukulaakulanyizibwa oba tetwagala kukulaakulana tetulinayo kibinja kyonna oba kagurupu konna ak'abatabuliigi oba bebayita abasiraamu abavubuka koyinza okusanga nti oba gavumenti yali evuddeyo olunaku olumu nekateekamu emitwalo 2 10 lyandibadde lingi naye emitwalo emeka 2 kati ate mu buvumu bwaffe okwekolerera mu katono kaffe ketulina twewuunya okubeera nga ate tutulugunyiziddwa nnyo tusabire omukulembeze gw'eggwanga nga twolekeza kubanga abatulumbye okujja mbatugambye nti yeyagambye nti bajja baabo batusaanyawo batutte kyetamanyi kituufu oba si kituufu naye abatugamba nti yalagidde oba batujjawo batutte enzita yonna gye bakijjamu olw'ensonga nti bw'otunuulira amaanyi ge baleese n'emmundu ezaleeteddwa nga tezireka ng'ozirumbisizza omuntu ataliiwo atalina najjinja atalina wadde omuggo kiba tekituwa kifaananyi kirungi ekisembayo nti His Eminence Mufti wa Uganda tumukkiriza waali kubanga bamulonda abeere ku kitebe naye tulina ebintu bife okugenda okwegatta naye twagamba tutudde oba oli awo tunaatereza awakiseeki awakyami abaffe kiki ekimulemesa twaliwo lwaki teyayita lwaki asaba emmundu ezifaanana bwe zityo emisaayi eginayiika alowooza gidda kwani gidda kuye kubanga singa emmundu tezizzeewaawo emisaayi egyo gyandibadde tegigiraki tegiyiika negirwa kuyiika mira abantu ne bafa aba ne bamenyeka aba nakutuka amagulu gaabwe nga tukutukira ku siringi 5 ng'ate 5 otwalako 3 tukutukira ku siringi 5 abantu bafudde ng'afiirira siringi emeka 5 nga 3 obitwala tekiwa kifaananyi kirungi nolikyo tusaba tufune enkola ey'obuvunaanyizibwa ebiwandiiko bino tutera nnyo bitereka tujjukizeeko abantu bakimanye nti mu butuufu tetuli bantu abali awo abakola nga bwe tulaba singa tetubirina twandyogeddwako ebigambo bingi twogeddwako tuli babbi twogeddwako nti tuli bayeekera twogeddwako buli omu ayogedde kyayagala okuyita bannamawulire kubanga tubisanga mu mpapula z'amawulire tukatya tunasirika ennyo katubawe kye tulina bino ebiwandiiko bye tulina ne poliisi twagibiwadde tetubiwadde mmwe mwekka twagibiwadde nayo era tukakasa tugenda bigatta nga bwe bifaanana tubiteeke mu bbaasa emu tubiweereza omukulembeze w'eggwanga aggwemu okubuusabuusa okusuubira nti bye bamugamba nti ssente tebazibawa ti ssente bazitwala mu biyekera kati ayite enjuyi zombi bw'aba ddala alaga nti obuvunaanyizibwa buli ayite enjuyi 2
abuuze ti mpaayo akawandiiko konna kewakwata akagenda mu buyeekera oba mpaayo lipooti yonna. Nsembyayo kano twali omukyalo omu His Excellency yamujja Mukono n'amutwala Ekiboga nga RDC waayo, naye yasanga Ekiboga ng'eriyo obuyeekera tekiva ku lulimi lwaki lw'abantu. Omukyalo oyo yakola obuvunaanyizibwa, Kiboga n'amutereeza ye nga yagamba nti bw'oli bwajja nagga nti gundi oyo muyeekera gwe osooka okukwata, kubanga bagamba nti gundi muyeekera bwe tumuyita ate oluvannyuma tagiraki tajja, kati musooke mumukwate muleete gwagambye nti muyeekera atuwe obujulizi obunywezaawo obuyeekera bwe tusobole okumusiba. Bonna abaali babuleeta babivaako. Niyo Excellency, abantu abasinga obungi bajja gy'oli baagala kufuna kulya, kati ne balabanga mwe banaaliira muwono baweera ssente, muwono beteramu obwesige kugamba nti oyo muyeekera, nga gwogambye nti muyeekera atuula ano masjidi tewaliwo kafo kekwekaamu, abaffe babuyeekerera wano batendekera wano emmundu, mutuufu kiba nga si kirungi. Nolwekyo tusaba Allah atuwe obulungi okubayita baganda baffe banamawulire, era twali tufunyewo n'amawulire nga omukulu wa poliisi azze owawali waggulu nga tulina wano olukuŋŋaano lunene nnyo erutakkirizibwa mu mateeka. Nti affe tuwano we tuli twayise bannamawulire kubawa kiki kye tulina. Emizikiti twagiggala era musanze ebiwempe tebigiraki tebiriimu. Oluyinza okuga ntugondera covid naam omukulembeze yalagira tugondere tutuule wansi, naye ate ffe obusiraamu bwalagira dda ku ndwadde ezifaanana bwe zityo bulina amateeka agazifuga okusinga na wano. Butugamba okwawulira ddala, okuteekawo ensalosalo kusaasa abantu. Omulwadde tagenda mu balamu, omulamu tajja mu balwadde, n'oyo atannakwata tagenda, n'oyo akyalimu eri gye balwalira nga tannababukwata tavaayo ne butasaaba. Nolikyo ffe ekyo tukisaba, tukirinako nnyo enkola yakyo, nekyetusembayo kyetusaba okugamba omukulu w'eggwanga, omukulembeze w'eggwanga His Excellency atuyamba atugulire emizikiti, kubanga emizikiti nga gigguddwa kuba kusaba. Tusaba Katonda tujjirawo embeera embi nga tuyita mu kumwegayirira. Kino Allah kyatuwaddeko wano mu Uganda, okusanga nga abalwadde be tulina mpawo benkana tumwegayirira Allah. So nga amawanga ate agatunuulirwa agalinga agalaga nti gakulaakulana baziise ebikumi naki n'ebikumi, katulina kwege tewaliwe tusobola kutaasizibwa nga tetwegayiridde Katonda waffe. Nekyo nga Allah bwamuwadde naggulawo ebitundu ebirala, tumusaba n'emizikiti agiggule, tuteekewo amakubo. Obusiraamu tulina ebintu bye twegasibwa nabo bingi. Onoogamba ewuzi okunaaba, tunaaba emirundi egisukka 5. Olunaku saala eswala 5, buli lunaku bisaawa eswala 5 tunaaba. Omwogenda mu kiyigo olina okunaaba. Omutasobola genda mu kiyigo olunaku lumu. Okunaaba kwabwa tteeka ewaffe ffe mu busiraamu. Nolikyo ekyo kiba kyangu ffe kiteeka mu nkola, ate tulina n'obujulizi obwaffe mu Qur'ani nga butulaga engeri gye tusobola okwekuumamu endwadde ezo. Kitegeeza kino kye baleeta ffe tunywezaawo mateeka gaffe yatutonda ge yatuwa n'omubaka waffe ge yatuwa. Wetumusabira gonjebwa atuggulire emizikiti, tusaale tumwegayirire Katonda waffe. Ffe tetulina maanyi ng'abantu be yatonda, wabula ate ye kyovola n'omusamize bw'aba asamira Katonda wakuyambe, naye ng'ate ye agambe yabadde akusamirira. Nolikyo batute tusaale, gwe mulanga gwaffe gw'ensembyayo omunene. Nekyo kukyenasembyezzaayo pulezidenti akimanye nti n'abavubuka abatabuliigi bannayuganda balina obwetaavu ng'abalala be bagira ki bwe babulina. Bwakwata billions millions n'aziteeka mu bavubuka abalala
naffe abasiraamu tulina emirimu gye tukola n'abavubuka abo beetaaga okuba nga bagiraki bakola banaakola ye kyalowooza olaba bakozesa akatono kaabwe ne kakola naffe tuba tulina obwetaavu ku mbeera efaanana bwetyo alima kusuubira nti kutulangira bulangizi temwagala kukola muli bayeekera ekyo si kyetu tetubangako bayeekera tetuba namba yavuka gitulina nnene singa agisindika mu biyeekera ate ye n'agisindikayo ate aba atukoze bubi ganaga nti ayeereza omunafu yamulwanya barakallahu kakati bakulu waliwo bannamma abaŋŋambye nti mwalyetaaze ebigambo byetwogera oluusi biba biwanvu ne mbaamu specifically mundi ze muba mwetaagamu okubeera nti ensi ezitegeera oluusi ne tubaako bye twogedde mu buwanvu nga nammwe mwina bye mwalyagadde okubuuza tunyikize kino kiri kitya tukyanukulenga bw'okibuuzizza mu dakiika nga 5 bwaba wayina ekibuuzo musobola okugula kamera zammwe netwanukula then netubeera nga tumaliriza ani ayogedde ekyo ono ndowooza tutandike n'ekisembayo etteeka ligamba nti avunaanyizibwa okusaasaanya abatreasure wa district so gwaffe gwalinga gwakukwata sente ne tuzikwasa district kati nga erina obuvunaanyizibwa okulanga ettwale lifuna 15% basigazeeko 15%, 20% egende mu awukaafu. Kinayogedde ku ekyo nti newankubadde etteeka bwe ligamba ate Secretary General wa Supreme Council yazeddiza ne banga mu awukaafu tezikola ki tezituuka kubona babuuzaho nga tebamanyi nti waliwo ne sente zikola ki ezigendayo. So obuvunaanyizibwa si bwaffe ffe twasigazanga ezaffe ezaabwe nezikola ki ne tuzibawa aba district bakole ki bazongereyo. Bwe bajjawo district Mufti n'ateesa ne Maalim Kasugi yaliwo nga amiiri naga muzireete ffe tujja kuzikola ki kuzituusa. So ffe ogwaffe gwalinga gwakusigaza zaffe endala ne tuzibawa. Abuze ekibuuzo tubabanga risiiti ekyo kibadde kyakubiri. Ekyakutwala sente mu cash ne ku account okusooka nga twakamala okukwatagana ne district baagaana baasaba sente tuzibawe mu cash era baatuwanga risiiti era risiiti tuzirina era bwe twogera wano ziri ku poliisi. Naye oluvannyuma twabasaba bagulewo akawunti. Kyenategeera mu ba district nti bali balina akawunti yaabwe nga kuliko miliyoni nga 18. Secretary General n'akozesa ofisi ye n'azijjako n'azitwala nga tebategedde. Ne bataba bamativu na kugenda maaso nakozesa akawunti. Yensonga lwaki bwe baggulawo akawunti gye baggulawo bagigulawo mu manya ga awukaafu nga Secretary General wa Supreme Council tasobola kugikola ki kugituukako direct kujja accessinga. Era bwe baakola ekyo ne tandika kuteeka sente kuki ku akawunti. Naye newankubadde nekyo kyaliwo era nakyo bakikayaniramu. Abalala bataali basigintole ku akawunti ne bakayaniraga nti amuddemu tuwe sente muki mu cash okutuuka district we bagijjako obuvunaanyizibwa sente zigenda ku akawunti yaki ya treasurer wa Uganda Muslim Supreme Council. Risiiti tuzirina buli sente gye baatwala tulina risiiti zaazo.
kyekisinga okuba ekirungi era ku poliisi gyeziri. Ekya 50% etteeka liraga tufuna 50% ng'abali ku muzikiti abali mu buvunaanyizibwa, 15% Twale, 15% district, 20% zigenda mu lukiiko lwa AUCAF. Naye ebyo kati biri gye bali. Bwe tunaatuuka mu kkooti ndowooza bajja kuyamba, bajja kuyita aba AUCAF batulage ze baakafuna. Bwe ziba tezituuka tumanye ziwagamirawa nga zituuse waggulu eyo Code Kampala. Inshallah.